Lubura Lorian nechino cha fechibi mzanyo hagatali kumfufo wano kubukedde TV1. Akachiko ka parliament akanonyereza ku nsaasaanya ya sente za government akongedde okuteeka abakungu b'ebina by'emizannyo eby'enjawulo akuninga ere mabegaka obanja abadde bagenda maso n'okubanga babuulirizibwako okuli n'abakungu b'akachiko ka government akafuga ebina by'emizannyo byonna mu ggwanga aka National Council of Sports. Era bino byebiviiriddeko okukwatibwa kw'omukulembeze wa president w'ekibiina ky'omuzannyo gw'ebikonde wano mu Uganda kya Uganda Boxing Federation Moses Muhangi n'atwalibwa ku CPS mu Kampala. Era omwogezi wa police akakasizza okwatibwa kwa Moses Muhangi. Kituufu tulina omwami Moses Muhangi nga lunaku olwaleero asindikiddwa ku CPS okuva ku Parliamentary Police Division. Eno naye okumufuna yasindikiddwa okuva eri akakiiko ka PAC akabadde kamuyise olunaku olwajja okubakiibuuzo ne kamubuuza ekigambibwa okuba nti nno yafojinga accountability. Accountability ono yekosa ku sente ezaweebwa eri ekibi Federation ya Boxing mwaka financial ya 2022 era nga kwe basinze okubaako ebibuuzo byebamusuubuuza bwe babadde nga si bamativu ne bamwongerayo Parliamentary Police Division wanaaliwo for safe custody kuba Parliamentary Police Division teyina kaduku era wajosinziira kuba nti ng'agenda obaweebwa akakalu ka polisi watu walikuwa mbuga za mateka na msabubi awata natege ya wawatege de lero kufunye challenge mewanga wangu hata mtu wala kupolisi kukuwanga hata nipopu kukuadresinga issues ezimu zeba roza atina zemisambo nenga mazina watufuga inji mwena mchimani inji boxing awada mutufu nganze atateka mboxing wakujia mbuga. Atengeje video ne tugenda ko mu lije gwange babinyera ya Star Times Uganda Premier.